Na mirungi wa Day Still Hope, Day Still Hope 2, Age Media, Dreams and Visions. Njujo na mikuto jafe, soro kuwanga atu tisangako, ni yaba na jetu watani sewa jita Day Still Hope Kids, soro kuwanga usawa linki. Ate, muolida haba na gono wawo mkutu, wawo kwa ate, vyebaiga, vyotasola kwa kuwanga wa igiriza, ate FM kama ya tuwa kubu sawozi. Kakati, kana wakata ambike ngendo kuterayo, akajia kwe unisa nyo. Ndoza bino bibaite biro ebisembayo where people are confused, people don't know what they don't know what to do, bali desperate atenga nebe tuita abasumba ndoza yo busumba babi bako bali mu byabwe bali mu business kubanga tulino muyekalo yakana tulina tulino genda okubanga tusaba nokabirira Katonda ninakuzina abantu babafuiranga binyira omanyinga nga wono kwate bumba notaniko kwanga ofuira abantu. I don't know what level ya ignorance je tuliko eri very high. Simanyi oba kino ekyokufuira abantu ne bumba mbu mafuta oba kyatandikirawa naye ate kikutenya kati je twagala olabula abantu tewali kye kigenda kubanga kikuyamba. Ne banakufukira amazzi ago mu maaso ne banagafuka banagamansira mu mutwe. Sitani tomubuulira ebyo ebizibu byolina tebisobola kutuka na mazzi oba na mafuta ago ge bakola ki ge bakumansira soko labeka video kano muda kikemu. Kalabi oyiba mita omusumba Aloysius Bugingo ni eliokusati yani Aloysius Bugingo nyonzima tukaye nyonzima something like that alikubiyenje byafuyira alinga ali ku nsiri zafuyira ile anayi buno butamanya we bututuseza nze abantu mufo kyokuyiga okusaba you people okufuyira tewaiche kigenda kukyusa ono buto gano mazzi kale ne gaba mafuta agavawa agave Isirayiri mu olive trees sige gakutule ebikoligo amafuta gebogerako mu Isaya agakutule ebikoligo ge mafuta ag'omwoyo mutukufu sigano amafuta ag'omwoyo mutukufu
gega kutula ebikoliko. Nesimanyi levu ya ignorance jetutu useko nga abakiriza. Oba desperate. Oba, I think it was there, Nyamukaga. Babuzi. Kazi, let me tell you. Omuntu kati wano ne batamufuyira ko mu maaso ava wanyize musumba asosola musumba akita yanfuyiddeko naye nga tewali kyekigenda kutaasa omuntu okwata kibumba kino ekifuyirako okulokyezi natandika okubanga akufuyira mu mafuta teri mafuta ga mukisa tebakulimba gana gali physical tegaliyo amafuta ag'omukisa ga mafuta ag'omwoyo omutukufu gokka gokka but the things which are bought in a supermarkets singa supermarket zezisinga okuba n'omukisa kuba zezigatunda tewali nebaga mukwato gasabire how long have you used that anointing banga kiri okozesa mafuta ago kiki ekikyuse tosa agambo jinga soko kwata amafuta n'agagula agaddala agasobola okubanga gafuyira abantu bano bonna tekisoboka naawe ono butto gwe amafuta agaddala aga olive tree gali expensive. That's why agako za kufuira kanani yona. This is olive tree. Ma, this is oil. Bidiko. Konu bidiko. Agula chidomo lache. Na atavula tabula mwa obuntu. Ah. Bata wale obuntu waka omanyi olive tree mu alimu kolu wowe. Kati agula ya ofiumu yobu na atavula. Na haba mansira. Chidomo lache bidiko cha mitoa kumine vidi chitundu. Loki, sina nabidi kwa Loki. Kumine vichu, kumine sato chitundu. Na ateka mawa kwa fiumu, nejiba tukezeka lilafuli mtuwa kumine etanu, na wafuila ni mvua mubu kandibamu. Kato usiru, wetu nasala otu siri wale, abagezi bajia tuko labio nabi vahagala. Banabaina magezi geza agensi, bajia tuko labio nabi tuwagala. Kasita tuwe siri waza feve njini. Ndito sa kumfuile yu. Si sobala nateka omutwe gwe I can't kubanze manyi cheneetaaga sitaga kunfuyira no kubanga olumwesi buli mwezi babafuyira nze cheneetaaga enkolagana yange ne Katonda n'amafuta ag'omwoyo omutukuvu agakutula ebikoligo byonna ebikoligo bijja genda kasita amafuta agabanga gali kunza ag'omwoyo omutukuvu yagala amafuta gano ge batufuyira gato tegalina makulu buli wiki buli service ne bakufuyira buli lunaku ne bakufuyira but there is no change kati netufuka ba dependent ba mafuta we depend on what kwaga mafuta ngo omuntu abatagalina tabera omuntu at least tasaba nenga ina mafuta mu nyumba nga ina amafuta nga bagala banga it's a weapon nga chakulwanyisa kinene nnyo era nga waba tagalina life doesn't move on era alabagana atera okugwamu n'akwira musuma anti kana atera okugwamu ayitayo okweno ogufune yakalala sikawerere bakwata utu n'otundu otuchupa tutini tutoba twenkana kana akagala obuwanvu mitwale esatu ebiri etaano omuntu na munsawo atambula nako ile bana bo bujiganze sija butukako wegabanga ga mafuta ge bafuyiranga bafuyire ensi ligega kutule ebikoligo ligagagawaza nze kamfo bwavu si sobola teka omuntu egwange kunyongera ko butto ajude bisirani mbusimanyi ebikoligo bigenda kutuka bale tuve mutulo balokole tuzo okuke why do you waste your time mba kufuyire ebyo buli wiki mulokole byotekeddwa okukola bidi bitono nnyo. One, kuyiga kusaba. Kuyiga kusaba, kuba okusaba kwe kujjawo embeera. Two, kolagana yo ne Katonda. Your relationship with God. In fact, ye ino soka. Your relationship with God, renew if it is blocked. Wubanga doli mulokole get saved, you're starting a relationship. Then, chokubidi, osabe. Ekyo kusatu osome ekigambo kya Katonda. Ekyo kuna okole God's principles. Ekigambo kisome ate okikole. You list things you are going to move. Bintu bigenda kukyuka automatically. Nga ne batabate bakufuseeko mafuta ago kufuira nga nsiri. Ebintu bigenda kutereera. Naye oba tolini walinza you are covenant with God. Tosoma Bible. Tosava.
n'ebintu ebigo principles tozikola niwe balikwata gwe mwennyini ne bakutwala mu kiri ekyuma ekikola butoyo gwe babafuya ne bakutuuza mu we bati oba ne bakutuuza mu olive oil wenna n'otobanga ali mu swimming pool ojja kuvaamu n'agazibu go ojja kuvaamu n'ebizibu. Well, sitani tomunyumiza mbu atya bi oiro ebyo tabimanyi naawe sitani ata kigambo kya Katonda kyamanyi kyategeera eyo that's a way of stealing ezongeri bazibabbirako nnyo kuba nti nzijagala genda eri gye batusiiga amafuta omulokole n'ava mu kyaki ye mu tebasiiga amafuta ayagala agende mu kyaki gye basiiga amafuta ne bamusiiga January to January ninga tewali mafuta positive results yonna gyekolaki gyereeta ate aga mafuta gasirwaza ago n'oba omanyi okusaba okomekereza tokyamanyi okusaba kubanga bakulaganda amafuta go gali powerful go gakamala byonna n'oba omanyi okusaba oba tokyabisabayo n'ekintu ekyetaagisa okwenenya mafuta ng'okanya kwesiga futa kume weetaaga kwenenya weetaagakwa so gasirwaliza ddala n'ofuuka omulokolo omubuyabuya sivumye wabula nkubuulira amazima kubanga binyiiza weetutaddemu magezi omanyi wali sometimes ife benyini nga fe abeesirwaza waliyo omuntu eyeesirwaza nga akigenderera ati niyeesirwaza wati niyesirwaliza ddala so kiza kigenda kuyamba mulokole there's nothing will help you from oyo biddiko loki gwe babasiiga ekintu ekimulina okukola kiri kimu you people in your relationship amafuta tegagakutwala mugulu ago ge bakufuuyira n'abaana basomba basoma theology balina bamanyi people are desperate kuba omuntu omugagana amafuta geesiga ekintu kigenda vaawo ekikulumba ekirongo agenda gula kubanga abantu batya okusaba abantu batya okusiiba abantu batya okusoma bayibuli kakati bano bapasita babalaga nti byonna agenda bikukolera agenda kusabirawo akusiibirewo akukoleki akusomerewo ne bayibuli anti gwe toyagala kati ng'akukuba biiru obanga oli mu ddwaliro ng'akukuba bale bagaiza sande nuchi kama bongera akatambi ako nkomekereza olabe omusumba Aloysius Bugingo ninzima nga ali kubi kunsirize afuyira me I can't put my head sisobola nakusobola kunteka bidiko kati bidiko wakugenda mu manso ye bidiko loki bidiko oba kufuya wale ngo taddewe eliiso lugoloza amafuta kumbe buto nakugenda mulizo bale bagaliza olunaku oluungi sande nungi mbeere bulungi mweraba.